Abantu abasukka mu 3 ku mwalo gw'e Masese mu Jinja South Division be basobeddwa oluvannyuma lw'omwalo gwonna okubikkibwa amataba agavudde ku nkuba. Bw'otuuka ku mwalo gwonna tolina woyisa kigere anti wonna wajjudde amazzi ate amakyafu. Abantu abawangalira ku mwalo guno basobeddwa kuba tebalina wadde we bajja ekyokulya. Emirimu gigootaanye, abantu tetukyakola, abaali bajja mbu tugulako emmere olw'amazzi tebatuuka kuba nze kati ndi musuubuzi wa lumonde. Tebatuuka, ennyanja eridde paka eri waggulu olw'embeera y'amaadhi. Kale tusaba kyona kye banasobola okuba nga bakolera abantu basobola okuba nga baira emirimu gyaibwe bakola emirimu gyaibwe bulungi wasaana bwe batoola ekyokulya ayo amaadhi we gabanga gabasendawo bavaawo kitegeeza bazira kintu kyakola kyakwiza kale tuzirabe tutya bintu tuli awo tutya tuli kubonaabona buboneebone oleeta ebintu bitwire bisooto bitwire maadhi ezirabe tukolera naire budaaga. Abalala bali mu kutya nti obukyafu obuli ku mwalo guno bugenda kubalwaza. Era ne tubeera n'ennyumba ya mukene eriko amabaati ga asibestos ge tumanyi obulungi mu byobulamu nga galeeta kansa, naye tukubye emiranga n'emiranga tetuli kuyambibwa. Era nkubiriza abali kuyida okulambula omwalo gw'e Masese nti omuntu yena edda e Masese edda nga ali mu buutusi okutambula ku mwalo gw'e Masese edda nga oli mu buutusi obanga tosobola kugula buutusi soko digule memale. Kati bano basaba Jinja City Council esituke ebeeko bwe bayamba ereme kukoma ku kyakubasoloozaamu misolo. kale tuli kusaba abagemaganya ku bya gavumenti tetuyida kusaba gavumenti kuba gavumenti eyida atereeza anaana eyida etutereereza emyala etutereereza omwalo gwe batoolamu omusolo gwaife gwe tubawa gusobola okuba nga gutuyamba. Tusaba gavumenti ne Jinja City Council yandibadde ng'etukwatirako kasitirisiti ne bayiwako amayingi ku mabbali kuno yiri amazzi gano mayengo gano bwe gakuba gagaana okusigala nga galya afadali geeyongere naye nga tegali ettaka nga ligenda. Embeera eno ekosezza nnyo abantu abava ku bizinga by'e Buvuma, Dore, Kiyindi, Kisima n'ebirala abaleeta ebyamaguzi byabwe ku mwalo guno.